Mulaba atambula n'amagye w'amagye agamukuuma kugata kyekuuma kati ati kati akutya mbadde manyi nti nze gwagala okukuba ate nze nina okuba ne security ey'amaanyi naye omusajja wa ne security ey'amaanyi amagye gaaki wewe owemmula toddamu kukyogera ekyo naawe abaawa gyendi munange ogamba otya tutandise interview katutandise ebibadde byaffe oke tugende okyakaddeko leero ate leero naawe eno gyenkolera eno mba ndi ku mulimu bakikubye bakabi madrat enkiko so comedy industry nayo kiba kyakabi bwebanga ekuŋŋaanya abantu nga bookiraba ku baganda baffe madrat nekiko kiba kyakabi awo art industry awamu ebegenda mu maaso yamaani owatendinze ebivulu bingi gwe kikyo kyaddi nja kubagamba nga kituuse nja kubagamba nga ennaku z'omwezi nsetinze bulungi kati nga boolaba kati ennaku zino abantu beeyingirira okitegedde abasajja ba federation kati bagenze kuyingirira King Michael musajja wattu naye simanyi bantu ba federation abo beeyita ki bo bakyankalanya buli muntu be bamu basibira alien skin ekikookolo okitegedde olw'okuba nti yali ku date yemu ne palaso kyokka ate be bantu be bamu be bazze mu date ya Michael so abantu ba federation abo beetereze balekerawo okusumbuwa abantu naye bagamba Michael okitegedde abadde tannagibo kati kankubuulire byonna ng'obijjeeko bulijjo Michael alanga date ki 15 webale nnyo buli munnamawulire akimanyi si bwe kiri omusajja agiranze ku social media bulwadde ng'ayimba ng'agyogerako okitegeera so it's not all about the venue it's about the date first okitegeera venue he can put anywhere he wants but he booked that date last year not this year okitegeera so kati bano webaze simanyi nawulidde bagiyita ni Euro Festival otegedde bali awo not because you have the capacity you have the money nti olina kujja ne mulinyirira muntu okitegeera King Michael mumuleke naye ateekayo sheeyo ng'alina byayagala okwesotinga ng'omuntu ng'alina byayagala okumaliriza ng'omuntu okitegedde naye bano abantu ba federation bwe mba nga yemuze okukola okitegedde okunyigiriza ate abantu ate ne munyigiriza bayimbi bannammwe mu industry yemu kyovula buli muntu kati agamba buli muntu ava mu federation okitegedde mwalabye omukulu Moses Matovu o Africa Band oyo yagivuddemu okitegeera ate oyo musajja mukulu omanyi eriso ly'omukulu awaddugala wakola ki walaba naye agenza okulaba ng'alaba obufere bungi banayinze nabagamba okitegeera obufere nabulabirawo ne mbagamba be careful right from the start of its formation bintu bya kifere tebiri mu straight line mulaba enregisteringa yaayo nayo yali fake okitegedde ekintu ekirina okuowningibwa associations mwakiraba nga bantu babiri bebeetaddeyo mbwe bannanyini kyo man temuzanyira mu industry y'abantu nammwe just like that olwokuba mwe muyina ebyammwe amamu mbuuzi ekirala wanje bwe mubanga mu promoting unity nga yebagamba nze nabagamba ebintu byeboogera bali fake bwe mubanga mu promoting unity nga mwagala situla industry egenda waggulu you cannot come mwenga federation ne muteeka show yemu ku lunaku lwe lw'omunaani ne King Michael nga mukimanyi yalangadda okitegedde so kati ebyo muze okukola mu industry okitegedde mumutadde kololo simanyi kololo okitegedde musajja wattu yalangadda date yemu mulinnyiridde King Michael so you guys should stop that ogwo mutima mugulekeraawo tetuganye ebiki naye stop wangi abayimbi baddukamu olw'ensonga nti tebiri mu straight line ebintu bya federation tebiri mu straight line mwe mwagiraba n'engeri gyakolebwamu gwe wali olabyeyo omwana azaala omuzadde yazaala omwana si bwe kiri wamma naye kate federation yeyagala okuzaala associations egenze ekola obubondobondo associations bungi buli muntu ali ku federation alina association gyakulembera okugatta industry oba kujawulayawula okujawula buli muntu gwolaba ali ku federation alina ka association kakulembera babufominze obungi kusimanyi kuliko simanyi kani kakawempe simanyi kabwayise association simanyi machindye simanyi kawala simanyi kyengera bungi bunatete simanyi bunakawa you guys can go to URSB and check mugende mu checking
obanja bibalaga, I can post them tomorrow because I have the data. Because association is that bringing the industry together oba kujawula yawulamu. Ostegera. Instead of having one voice, now they are making so many voices. Nti buli different parties simanya ani kafunda association of musicians. Mana gwe Kenzo n'abantu bo stop disturbing this industry. You do Wanje Federation ekole ki okubanga eri certified mu music industry. Esokeveyo ekolebwe buto kuba byonna enkola yayo ya kifu. Byonna bya kifere. Esokeveyo nga teriiwo. In fact teriiwo right now. Ye manyi weri naye teriiwo. Mwena mwala bakumpandiisa yayo nga y'abantu bameka. Babiri ekinuma they are using people. Bakozesa abantu. Kenzo kyobuzaabuza abantu. Olwokuba abantu abamu bali naive bambi. Otawanya bayimbi bannaffe man. You should stop that one step. Ani abuuza? Era ntegedde abuuza. Gojja kumubuuza. Ojja mubuuza anaakoma ddi okumpalana. Ate by the way, nafunye information nti Kenzo atambula n'akambe. Yes, atambula n'akambe. Kino mbabuulira. Simanyi lwaki atambula n'akambe. Yes, I got information. Atambula n'akaki? N'akambe. I don't know for what. Oba nange ntandika otambula nako simanyi. But he should stop walking with a knife. Kenzo atambula n'akambe. Bannange abali eyo I don't know naye bekikwatako mutuyambe. Omusajja atambula n'ekissi. Gwe stop asking silly questions bro. Bw'obanga bino bye wano please watcha leka gundi zino njogere n'abalala. Don't ask childish questions. Ebyo byachana kito wama mumbuuza.